Abaganda baalugera alwatuuka kya kusinga kulya bw'okutta lugero lukulu nange coronavirus ampangudde zani amalaba omwezi nga sikubye ku gita baawaatako zero sikulu nno ne Yesu byamutwaliramu ekyaki yakala emizikiti gy'abasiraamu gyo migali Muhammad esaba osituka abantu bwe bafa emizikiti gy'abasiraamu gyo migali nabbi Muhammad esaba osituka abantu bwe bafa bakifesi bantumye nkugambe mukulu bagenda kwasitula bagye bagagende bakyalina kibali wabagaana okukola okuba nakwani ekibuga kikalu bamalaaya batambuza bigere abalala tibwa bagenda Tanzania Uganda batamye tebakyalina bamalaaya batambuza bigere abalala tibwa bagenda Tanzania Uganda batamye ensusu zituse n'obbakuba tebakyalina bweveeyi alogisikale abapolisi banyiza nyate ku runo bumuseveni ekyobanoonyako omuntu kikulu bwenyalegenda batira mayumba anti boda ne takisi wabigaana okola ebipapula bidibira mayumba gabwika banaabikubani nga waggala ekkubo n'abalala obanyevu ku runo bagamba wandibango likakudyo bave mu kibuga tuli watambulanga n'osanga kasasira eggulu kati balijjewanga n'abafumbe babula bastwiti kidi bakateyamba mu kibuga nabo bakaba kimu musajja wattima abaabasuuliranga ekikumi buli olukya tebakyabalaba wabagoba mu kibuga abakazi abafumbo banyize abakazi abafumbo banyize nyate ku runo tebakyalina gwe bagula b'ennyumba soowaako nezokameza mbwe wakazabbula omusajja n'akutuulirira obudde ne bukya onaayawula ddyo ofune ku nnusu kaana omunnye wako omusajja yanona kino kye tuliko ndaba ssematalo yennyini olaba ne basire kwini abazinze ku runno obasanga mu mayumba bakutte ku ttama nga batunulanga abaakava mu nkumi batumye ntuusa obubaka gy'oli mukulu funa ambyulensi ebaleetera empeke bwe ntuto zituuse n'obbaluma bazimanyiza kikusiko na bbiya kati baziriisa n'emiwogo akawunga baketaniranga abali enkoko basire kwini nange kambawe ku magezi bwe muddamu paka siibizigo omubulire mu ttani kubala b'ensusu zinkwasa n'ennaku mutunulanga be bakuusuulwawo nayiseko mbalasita abali mu ghetto enjaga ku runo ye yabafuukira emmere anti ezaakakomando runo zabbula banoonya bwe beeyiiya embeera ya nnaku ng'ezaakakomando nazo zabbula banoonya bwe beeyiiya embeera ya nnaku aba local defense bakolera kati mu nnaku tebakyayala mu bantu wabayita empunu abakubi b'ebipande n'ebbaala banyivu ku runo bagamba mu biseera by'akalulu todda gye bali basuubula ebipande ne langi baali tebannasiiga n'obalemesa okola beebuuza banaalya kibabeera abalamu nga b'ofuna kwota ebijanjala akawunga kkiro n'abamutuulira buwulizi nti mugaba oba ebyaffe mukubitikka mwabitikka ku nfuto muzeeyi kyengusaba kino kikulu kulawo amasalo mituyambe ku runno lwokyayawula pasita naswaba kubanga bonna kati b'amasulubu wandigoba coronavirusi ate ze ensegere ne zidda mu nkutu n'emmotoka ya lwakataaka yakwata empumbu anti abategeka laale wabagaana okukola kino kyakuyiga eriri n'eggwanga tuyiga okutondawo emirimu tutereke ku nkalu oli bulooka wa takisi ofuna 12 bw'ogula ecupa ya bbiya n'emmalaaya mu kkubo bungi osula mu singo lwomu abaana basatu landiroodya bangi emyezi 8 si misasule owoza sidde mu kyalo balizzaayo mayiti toyina wadde akadaala k'ennyaanya mu kibuga kino kyakuyiga erimu abasebo tudde mu kyalo tukuwaata enkumbi twerimire teri mulimi anyigiriziddwamu ono korona nyeze bamulya nnimira abalemedde mu kibuga abatunda obugaali ne bamakanika ababukanika muliisa buti mmwe mufunye ensimbi ku runo bapangusa kino kyakuyiga ate gye muli bwe muddamu okukola ku runo mubeere bagezi ekyokubanga ag'okukuma muyimbi munene tekigaana kubaana kalimu awo ku bbali abatakisi bukyanga mulebera mu kibuga kuba baabapaku banda baamuwedde ku runo muzeeyika kudda nnyina kyembuza mukulu zaasa ninakola kyegwota wannusu mwene njala n'obulwa konteera ku ssimu wandibawayina eyateero ng'ate yabula lekankuwayo emutyene eyaffe abakulu
Erisiro musamu oh mbambe muse Awakasa vanu nyanga ndabankumu Nabe kweka lwa karantie ni kati atenji bawe Nene mera we marumu akabaga kati batia Nero woza mwete faro na kumutu wabuli kwezi bulaka unga kibali ya mmele Mwataba kule saboni sanitizer Mwzei obo chumanyi dito na tutakola Ne saboni mwse kupaje tiyo mtu kabide Awali ya chibi mechiru njiweche yunida Corona virus atadaba maduka kundido Omu nyokwari ukwevi tano kwa nkume mbili Abasawo abazalisa mwe mwesiwe mbili Emiri mchigenda kuba minji Omukazi ne wabane nabana yatima Ateko kuva mu karantini enonga ya waka Mzeo tuyambye nyo tusimye Eye chale genda tutira mayumba Abantu bufuka kubaba lukumi Manye bibiri bebali nesimbi Nabasawo mbasawa mwende kwa mchino Temodamu ne mungo baba lwati Oba corona nga yali kumi mwesanji zini Tichitegeza nti obwa sirimu bwafu Muzei chensa batata kakuta Pasita iga mute tuyambi Wande ya yokirira ya subia Mwema nyantini bayamba banji Abantu basungu mtuwara uweza Nganu msore ilabuwa mbunji Mbira jari mumuzei ujiraba Nyinga yomu bayambe kwanga Muno mkabiba rukera ye muno ndara Abanyami ya mumbire no simi Yajia sekata wiji suena wevale Masa we sempe nje chodera na simi Wakatako kadeo mbanji Munange vyo kozevyo nasime Namu abalala banyambi mwebale Produsa saifa vyo kubye vyo uomi Tukita beke mkono mkukakasa Sile kweira vila newe ndiba ngenze Kabaka vura mweza nyojaja Kwa mpado mkane mero mramu Yajaba mweya na kutula deo Kwa kututeti stilo nemfune kachendia Yajadu wanjikite simbi Kweza nyo jaja Bachachi angeve simenya abanji Yonabia mkura weza simbe Nyeze nduka ba mweyana Nyeze munda birabeyo